Program Taasa Amakago amannya Nalongo Barbara Nakazinga. Nga bw'omanyi ensonga z'amaka ku program ya feno. Tusitukiramu ne tujja tukutaasa. Gwe awulira nti tofunye bwenkanya ku nsonga ezikwatagana n'amakago oba n'ensonga mu bulamu bwaffe obwa bulijjo naye ng'okusinga amakago. Era olunaku olwaleero w'ondabira wano nzambalidde ku mugongo ŋŋenda wa najja nankumbi ewa mwami Lutaaya. Mwami Lutaaya ono ayina obutakkaanya mu makaage n'omukyala ye gw'agamba gwe yeekwanira oluvannyuma lwa mukyala we original okuseeseetukamu oba okunobako n'ava mu maka. Mwami Lutaaya agamba nti yalina omukyala gwe yeekwanira, maama w'abaana be yali anobye ng'avuddewo okawaka, naye agamba omukyala amumazeeko emirembe amufuukidde ekizibu. Olunaku olwaleero tugenda wa Lutaaya makanika wa TV tulabe ogubadde kubanga awulira talina bwenkanya. Naye owaayi tosala gwakawala nga tonnaba kuwulira gwakalenzi. Katutuukeyo tulabe n'oluvannyuma obaolyawo Lutaaya anaayambibwa. Program Taasa Amakago. Kasitutuse makago mwami gwe bayita Lutaaya makanika wa TV. Lutaaya agenda tunnyonnyola ku nsonga ze ezimutuusizza okumusuza ng'akaaba ate n'atambula kipayopayo okujja ku Bukedde alabe nga Taasa Amakago emutaasa afune obwenkanya. Mwami Lutaaya wangi nnyamu twesimye okusanga ennyamu soko olamuse ku balabi aba Bukedde TV n'oluvannyuma tweyongereyo. Mane mbalamusizza nnyo abalabi ba Bukedde TV amannya ganze Ssaalongo Lutaaya Peter Patrick. Mwami Lutaaya ensonga zino zituviira ku ntono okola mulimu ki okusookera ddala? Nze nkanika TV. Ozikanikira wa? Ndi mobile okusinga bamukubira bukulizi ssimu ne ngenda ne nkanika TV z'abantu. Kakati ensonga zino zitandika zitya? Ensonga zino maama wange nali ngenza okukola, maama wange namusiŋŋaana atudde, nasiŋŋaana maama alina omukyala gw'anyumya naye nga nkomyewo okuva gye nali nkoledde, nga nzija nyanguwa mangu kuteekerateekera baana kuba nalina abaana munaana, nina abaana munaana ng'abaana bali mu bisulo, abalala bali mudde nga basomera ku Kampala State Academy. Edisomero liri waggulu awo ng'ovudde ku Stella n'oyambuka waggulu. Kakati mba nkomyo ntuuka ku lubalaza wano, maama wange namusiŋŋaana atudde n'omukyala. Omukyala oyo nga sikyamujjukira, ebbanga liwadde likoze eki, lyali pambu. Omukyala oyo n'aŋŋamba, manya maama n'aŋŋamba nti mulina omugenyi wammwe ngwe ne Nalongo. So maama nasiŋŋaana ayina ebigambo bye yali amaze okukola ki, okumubunyonnyolamu ng'amunyonnyodde nti mukyala we yagenda oyo yabeera n'abaana era nali mpapa nga nyanguwa kubafumbira nakuwoza yunifoomu zaabwe nakukola ki, kubategekera singa baba batukomye okusaawa 12 babe nga bakola ki, nga bawe emmere kale nga bejjulira emmere kuba beera bajjanga ne mbagamba ne bejjulira emmere kubanga era abaana abamu baali bakulu omulala yali mutoototo. So omukyala oyo naganze mbadde mbalabako mangu naye nkimu nze bwamuliddemu ebizibu bino byonna byonna naye ngamba nga mulabye n'ebizibu nenze ensonga zange ndi aposo naye ntereeza amaka kuba nali nkimanyi nti mulokole twasabanga naye ne bbaawe yayinanga abaana be yatwalanga ku ssomero nange nga ntwala abaana ku ssomero. Ekitegeeza omukyala ono okumusisinkana wasisinkanako mukyaki? Omukyala oyo yali asabira kwa Agape omusumba we musumba Ssekabira. Twalinga nze nalinga nkanika ebyuma by'ekyaki yaabwe kuba Bishop Tumusange omusumba wange yakola ki, yansindikangayo era okunkonekitinga ku ki kwabo abantu ne mbanganga mbakanikira kwe kumanyika kwange naye nga nange namulabira ku ki ku kkanisa eyo ne bbaawe okusinga kale namulabira ku bya kutwala abaana ku ssomero kubanga abaana baffe baasomeranga ku YTA manya ku bagiyita tenderness ene ya mukyala Lozi bagiyita tenderness erinnya eddala lyerabidde kati ng'omwami omukyala ono oyogerako yaani? Ye Sara Mbabazi. Kati olwo azze okubalabako nasanga nga mukyala we yanoba. Yanoba kakati mbanzize eno ngenda okulanga akunkonangaga nti owaayi mbadde njala kwogerako naawe ebigambo bino bitonotono tikonze kale naye nga ndi ku bwamu ne mugaana naye ndi ku bwangu ntegekera baana nkola ki, kale yogera mangu mbeeko kye nkola ki kye nkuddamu nange. Naŋŋamba maama ŋŋambye omukyala yanoba n'abaana n'abakulekera n'agenda konze abaana
wadde yagenda naye mbadde mbeerawo nga mbakola ki mumbalabira era ne uniform toziraba ngenda zooza kati nsiŋŋanyi era ngenda kusiika nva ndabe nga nkola ki kuba ekiyungu kyaliyo ensonga yagamba ebintu twasukanga ekiro n'agamba saalo gagangala baalwana kuba nange kenyininyini kuba twasulanga ffenna mu kitanda kyekimu naye ngaalwana n'olaba ng'alwana n'osukuka n'olaba ng'akuba omukono eri nange nengezako okusaba ate n'akinyinyonyolanga n'agamba nti ebintu bintuga bijja ne binnumba ekyo ne bintuga naye bwe olaba nga nkola ki nange fubanga nnyo okulaba nga nsabira nga ngezaako kye nsobola nga nsaba naye ng'oluvannyuma ogenda okulaba nga akimutadde kakati n'amunyonyola n'amugamba nti nno n'agamba nti omukyala oyo bwe yakola ki ensonga ezo ono munaalongo bwe yaŋŋamba bw'atyo n'agamba saalongo kaŋŋendi nze nkoye okukola ki nzuma okuntuga kakati ekyavaamu omukyala n'agamba nnemereddwa kankole ki gambe naye tugende tupangise nze neŋŋamba asinza kuva mu ki wano kanwane gani naye kukwata lutalo wa gy'oli naye nga ebintu byali bikyaliwo wano yali tannabitwala oluvannyuma nnyo wayitawo ebbanga najja n'atwala ebintu bye mu bulungi nanga saalongo sigenda kwawukana mubi wabula mu bulungi naye ŋŋenzi ensonga ogimanyi yaki era mukama bw'abanga wano yalaga nti wano ŋŋenda kudda era nja kudda kasita ekyo mukama alikola ki alikisatetwayawukana mu bubi mbeera ye yatwawukanya yatambulamu era ne transport yangamba mweneka transport netupakira ebintu netugenda era gyeyapangisa agenda mu ngobe nanga ngenda kuweereza mu ngobe kati ono bwe yakola ki ye bwe yalaba nga embeera eri bwetu nangamba kubira Naalongo omuyite tutuule ku mmeeza amaka ge akomewo akole ekyalabirira abaana ko nze enamukubira nga mukubira essimu waayitawo ennaku ezo ne nkubira Naalongo essimu Naalongo n'ajja kati Naalongo bw'ajja twakola puroguraamu oyo omukyala yennyininyini nsala mbabazi ne tukola naye puroguraamu ne tuyita Naalongo n'ajja ne muzeeyi yaliwo ne tutuula mu nnyumba muno n'amubuuza byonna byonna bw'amala bimubuuza n'amuddamu n'amugamba nti ebintu ebyanzijja wano sisobola kukola ki kudda okujjako nga bimaze kukola ki bimaze kwegamba tumaze biwangula yee kuvaawo naye watali ekyo siyinza kukola ki kukomawo ate n'ekira ne bwe giba myaka emeka nze nja kukola ki ndidda mu maka gange kasita biwanguddwa ko nze kale kati omukyala ono n'atugamba nti kaŋŋena ne nja kudda twongere okukola ki kati n'ambuuza gwe Saalongo ogamba ki n'amugamba nze mbadde siina buzibu naye ekyo yakiŋŋamba nga nange ne musabira naye ebintu ne bikola ki nga bimutigomya era bimutigomya kati bw'agenda n'avaawo wano tebyongera mmutigomya tebyaddamu kumutigomya tebyaddamu mutigomya n'aŋŋamba tupangise eri emungobe eno ennyumba tukiteekemu ki abapangisa nze neŋŋaana nensigala wa wano kati omukyalo tekyamulobera omulundi ogw'okubiri jjo tukansonge n'amugamba nti omanyi nti bw'oba nga waleka amaka gano nze omwami wo ŋŋenda mukola ki mutwala kaakati ono eyazze okubasabira ate kaakati yayagala okweddiza omwami bwekyali kuba twali era abantu bana era Naalongo byonna emirundi ogwasooka twali mu miitinga n'ogwokubiri twaddemu ntumiitinga n'amugamba obwanga omwami nkozeki nze ŋŋendagana amaka nze ŋŋenda gatwaliwa n'oleka amaka musajja n'akuzimbira amaka gafaanana gwe gati n'ogalekawo era kyeyagambako ne maama n'amugamba nti omusajja n'amuzimbira amaka gafaanana gwe gati n'akola era twabonaabona ne binaawe tugenze okugira muzeeyi yagamba nti tuveeri emmanju gye twali mu kayumba akatono n'agamba tuzimbira wano abazzukulu bange kubanga wali bwe muli baki wafunda emmanju abaana abazzukulu bange babe nga bali wano eno ennyumba gizimbe yabaki yabazzukulu bange era maama nga waali n'obujulizi bwe buli kati omukyala mbabazi olwasalawo akweddize kati ebiseera ebyo mbabazi waŋŋambi gwagira omutima gwaye gwali guganye mbabazi n'agamba nti nze wamma nsobola okukola ki bwe bali bwe baavaawo ne bagenda
nanziza mu pistoksi nanga nsobola nze okukuyamba naye katusabe ntukwatagana emikono twali wano mu nyumba muzeeyi amaze okufuluma neki naalongo nga namaze okugenda naga ne tukwatagana emikono netusaba ng'abalokole mwe tubeera naŋŋamba mukati nze ndaba nti ozitowereddwa nnyo okola kino okola ki kuba nazikokanga ekiro sawa kumi nengolola engoye misa kintu yennyininnyini nannyini ssomero ng'aŋŋamba nti abaana baleese leeti naŋŋamba naye ze nsobola okukubeererawo singa obona okisoma nina abaana aba babiri neŋŋamba omukyala oyo nti naye nja kumala kwogerako n'abasumba bange tulabe ko ye kale naye bwe kiba kisoboka tujja kugenda ne mumusaayi batukyekinge nti kale ntukkiriziganya era enkeera nze neŋŋamba bishop namugaa nina omukyala gwe nalabye kuba mbadde mbonaabona n'emirimu ebintu by'abaana bintawaanya nga nzitoowereddwa nange ngenza okulaba nga nkoze ki nga nzitoowereddwa nze nkola kino nze nkola ki nze taata nze maama nze nfumba nzekola ki ate nga naalongo saamugoba kakati naŋŋamba nja kukubira naalongo mmuyite twogere naye bisoko tomusange mmanye naalongo ddala yava wano n'agenda ekitasoboka ate tusaakukola divorce ko nze kale nga bishopu ngaasooka tukiwa ttayimu nga bishopu waga nja mukubira ku ssimu nti kale nga nze nkwatagana n'omukyala nga mugamba nti tugende kale mu musaayi nga tugenda musaayi twagala na mukisenyu information center nga batugjako omusaayi kyekinga omukyala nga mulamu nange ndi mulamu nga tukomawo kati ku olwo yalina pampa ze yali atunda yazireka wano tuva mu kisenyu ng'akoze eki tukooye twalira naawo owa pasita kiganda lunch netumala okulya lunch ne mugamba nti kati kyoba okola ngenda kukwa transport kuba yalina abaana babiri yalekayo mu muzigo kakati abaana ne bakola ki manya omukyala najja omukanyiza ajje ewaka najja wano okukima pampa kati wajja okukima pampa ze naakola ki naabeerako naga kampumulemu ki wano kati mukugamba nti kampumulemuko wano najja ate abaako n'ekirowoozo kyeyafuna naŋŋamba sembirako wa wano twogeri nkwoye nnyo kati waagira nankwata muki mukiwato nagezako kumansinga simanyi ebyo naŋŋamba ti namuga nenkuni tetujja kugenda mu ebyoma tetunaakukola ki kutambuza ki kumbe ye alina akakodyo ke ennyumba gye yali apangisa saidi eno bakuwaita enju baali bamubanja emyezi kuba pasita sekabera namubuuzaako musumba wenyini naŋŋafe twamusasulira emyezi gyali ekyo ena bwe jaggwaako fe tetwaddamu kukola ki kumusasula jali muweereza eri mu kyaki ng'abaana be bajje bayimbira naye kenyini ekyaddirira naŋŋamba bamugobye mu nyumba bamubanja emyezi ekyo ne mugamba waaki tugisasula nga mukyagira mu courtship naŋŋamba nti kamale okwogera ne landlord tulabe kati ogamba nti okwogera ne landlord wayitawo era ennaku ezo yali wiiki sinaku bbiri nzijjukidde yali wiiki naŋŋamba nti bagenda kunsulira ki ebintu wabweru kati bwaŋŋaa nti bagenda kunsulira ebintu wabweru nemugamba oba bagenda kukusulira bintu wabweru abaana bali mu kisulo bali abakulu nga ninawo bano abato kati ekisenge kiri abaana kye basulamu kuba ebisenge nina ebyo byali bibiri ekyabalenzi eno kwe kuli n'ekinaabiro kino kati ekyabawala nga kyekisembayo eri kati omukyala oyo nemugamba kale oba bakusuulira ebintu wabweru ogira okola ki nkuteeka eno mu baana abawala basule kasita olina abaana abato bameka babiri nga bwe tukola ki bwe tutambuza ebintu tulabe tutuuke kukkaanya bwe tunaabeera ffenna naye nga jjukira nti naalongo yaŋŋambako nti nno eno ennyumba yaani y'abaana bange omukyala obwo banga mukkiriziganyiza okubeera naye ojja kumupangisiza naalongo bwamugamba ku kyokuba nti omukyala ono mbabazi ayagala mubeeremu enna nga naalongo taliwo naalongo ye yakkiriza teyakigaana
tiyachigana kuba twali ffenna twali abantu bana. Tiyachigana yagamba naye si mu nyumba yaki y'abaana bange. Kakati omukyala n'akola ki ne tukkiriziganya ku ekyo najja wano n'abeera wano okumala kabeera nga si kanene nayo nga mugamba nti kati tuyiye we tuyinza okukola ki okubeera kati omukyala oyo yatulugunya abaana bw'atulugunya abaana ne mpita kiki amaanyi olwo nga batulugunya mu ngeri etya yakubanga abaana nga ngenza okukola olwabawe wange ripooti zonna zaavanga eno nange lumu era kanyini najja nali nva saidi matugge nva kukola nasiŋŋana babiri yenna nzimbye emikono na wano ng'alina akammande wano ne mbagamba nti ate ono omwana lwaki yaŋŋamba mbu bayasizza eddirisa naye ate nina eddirisa sika lino lino nateekamu endabirwamu ndala kubanga yakuba endabirwamu eno yasinziira eri ebintu bya luvannyuma nnyo kuki kakati ne mugamba nanga neyiigaana abaana nga ate n'ekirala kye namuzuulako nga tayagala kukola mirimu tayagala kufumba bulungi mmere ate nga bw'aba afumbye emmere yaffe ateekamu omunnyo mungi ate n'ekyokubiri ng'addira enva zino ng'azongeramu ki amazzi nomuno kimusiŋŋana ng'akikoze ng'eza ezize azitoddeko n'abaana be azitali gyasula kuba nze nasulanga mu luumu eri nga teyasula mu luumu eno erimu ati abaana ng'era omwana w'omu ku bo ng'afuka omusulo n'ava eri waggu n'adda kuwa wansi n'ava kuwa wansi n'adda kuwa waggulu nga bonna leka akoze eki abafukidde bwe najja nava matugga ne mugamba mutufu abaana obakuba yeefuula omulwadde neyagamba nze abaana bo bantawaanya baleekaana bikibiki balwanira limooti bikibikibiki ne mugamba nti abaana bo baŋŋambye nti balwanira limooti bano bwe boogera tobawuliriza mbunno enava matugga ne baŋŋamba ngenda kulaba omwana azimbye nange nekimpisa bubi ate nga si kwe gusoose okubakuba naye nga nzija nsirika kati nange ne ŋŋende waajatisani ne mugamba nti ajatisani mbaddeko matugga eyo nga nkola ngenza okudda nga omwana azimbye enaena nemumulaga nemumulaga yamulaba siga nti yamulaba omwana bw'amala omulaba abaana basobola okunnyonnyola bakulu nga basibira munda muno n'abakuba n'omulala omwana omulala yali yamutema ku kkono akawala akato ka polimu conflicts yaliwo ndooza wakati wabaana be neki n'abange naye omukazi nga ye mukambwe nnyo era lumu yaŋŋambako kko nti obwana bwo njabuwa obutwa kuba nze siina tolina okola ki ono nnoonyeza olwo nga mumaze ebbanga ki awo omwezi nga gutuuse nga guweze n'okuwera omwezi gumu ng'atandise otulugunya abaana bwati bwekyali nnyabo nasooka kuyita kyamaani nga sinaakugamba ajatisanyu kyamaani n'aŋŋamba nti kanzije bwe yajja abaana bonna bana abago bana fuluma mugende mwenna temujja na wano bana bana mulina ensobi gwola otya oyita otya abaana ne batula ne boogera nga ne maama waabwe oyo maama kagamba oyo omukyala nga naye ayogera alinga maama waabwe mu kiseera ekyo okubana bagamba no maama mmwe muzise bulungi bikibiki tugenda na bano baganda bammwe jasi ngaera nkola ki enkolagana ng'omuntu bw'anaabeera n'enkolagana n'omuntu gwe yakafuna kubanga era twali tetugenda kubeera wano nga tugenda kukola ki kubeera walala kuba bano abaana naye ngenda bakola ki ye mumupangisiza awalala wemusinkananga kakati munnaayo ng'omukyala akola ki nga batugamba jatisanya guni ng'agoba abaana nga gansaga kuwuliza nawe naye ng'ate ensonga nze ngeri gye ssaaliwo ng'abaana be nnali njagala bamuwe ki amawulire bongeri gyakola ki gyabayisaamu nensirika nembivaako kati bwe mbivaako neŋŋenda kuola era lwennyini neŋŋende n'abakyala nemunyonyaye najja n'atula muki n'agamba enkeera tomukkiriza kukola ki kuvaawo era olunaku olw'enkeera lwe yatuuka nga mbasibiramu muno mu nnyumba nga nfuluma nasooka kutuula nabo nembeera nabo nanga ku saawa bbiri bwe naaba ŋŋenda mu ttawuni gwe nkusiŋŋane ng'oli nabo nti kale kati nga nsooka nfuluma abweru nga masibira kuba nalinawe nali kye nali nfulumiddeo ku bukima oba gwali mugaati nga bagenda kunywa kyayi nga
nabakyala ajja nga parking nga gasalongo ntuuse nga ajjayo tuli ne mmanja ngatandika tubuuza bibuuzo nga mugamba na chairman namuyita nangabawo abaana ate abaana nga be balina ki ensonga zaabwe ze balina okukola ki okulumiriza omukyalo nga naawe oziwulirize nga abaana bakola ki kati nabakyala n'ababuliza ne bamunyonyola bonna byonna nga bwe byagenda ng'akwata akalawo n'abakuba era omwana yali azimbye enaina na wano ngaagenda n'omulala bamutema era yalina n'enkovu weeri omulala polini yamutema akaso nabakyala yasalawo ng'awuliriza ensonga z'omukyalo n'ezaani omukyala ngagamba n'ezange abaana nti maama waabwe boogera ne maama waabwe ku ssimu taata waabwe nga omuze amanyi abaana nabawanga ssimu nga boogera ne maama waabwe okitegeera kakati munnaaye nga nabakyala agamba nti aa bwebanga ensonga zino zituuse bwe ziti ne zituuka ku kukutta abaana omusumba wo yani nti gundi sekabira nga basitula mukyala oyo ne difensi muto wange yaliwo abadde awo munene nga batwala ani omukyala oli kuki ku kyaki kwaga pe bamukutegudde bamukujjidde wa waka bamunjijidde wa waka mbandi awo nga azze okwegayirira muzeeyi era we yamusiŋŋaana wali eri nga mugamba naye nze omwami wange mwagala biki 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 naye oba bano abaana bwe badde batwawukanya abaana tukole ki tubakamba twale wa kitaabwe naawe kennyininnyini kasita n'abaana baabo okaze ki nyaabwe nkuba namutegeezaako ne nyaabwe ebintu n'abimanya byonna byonna nagasitula abaana bange obakole ki obampe mukazi tagenda kutta ki abaana bange yaŋŋamba mulokole naye asobokole ne mmwesiga ne mmusigisa ki abaana bange ne mugamba nti obaasobola kale naye ekikulu yali agambye nti sibeetaaga muki mu nnyumba kyo yali akikoze ki naalongo yali agambye gwe ne mmaba sitabeetaaga mu kati muzeeyi n'agamba nti waaki ogenda okupangisa ng'ate ennyumba weeri n'abaana bo webali ne mugamba nti ati siyinza kuleka abaana mu nnyumba ne nkola ki nengena nenkola ki nensulewo nkyalo oli katugendako katono mukuwumula tugenda kuba nga tukomawo